ayogerako kwekwo okuvunama okw'omuswala ebeera eswala ya bwateeka oba eswala nga yaki ya sunna. Okuvunama okwo kufaanaganako okw'omusajja eyagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam namugamba nti owange omubaka wa Allah inni asaluka murafaqatika fil janna, owange omubaka wa Allah munange negomba njagala okkirize tubeere wamu mujjana. Omubaka namugamba sallallahu alaihi wasallama ti fa a'inni ala nafsika bikathrati sujudi, nyambaako ku ekyo nga gwe wenyini nyini weyambayamba obeere muyitirivu wa kuvunama. Ma kasada bidhalika sallallahu alaihi wasallam, omubaka teyali teyategeezaamu nti buli wabadde ngaakawansi ngaavunama, buli kaseera ngaakawansi ngaavunama, wabula ana bidhalik kyeyali ategeezaamu sallallahu alaihi wasallam omuddu ona abeere muyitirivu wa kusaala sala ezaki eza sunna. Tegereka bulungi. So omuntu yenna ayagala okusaba okuvunama, mwana wattu, okwo okwogerwako kubeera dakhila sala, kubeera munda muki muswala. Walladhi urajjih, nekyo kyendaba nga kyekituufu hasiba al ulama, kwe kubeera nti mwana wattu ate bwoba osabira mu sujudi n'okusaba kwo nga bwe tukulabye nti kubeera mu swala kutekeddwa kubeera mu lulimi luwarabu. Okusabira mu sujudi kuteekwa kubeera mu swala, ate nga bwe kuli mu swala kuteekeddwa kubeera mu lulimi luki luwarabu, kubanga eswala tekkirizibwamu bigambo by'abantu bya bulijjo. Tegerekese bulungi. So mwana wattu omuntu yenna anaasabira ku sujudi asabire mu swala, ate okusaba kukuteekwa kuba mu lulimi luki mu lulimi luwarabu. Ntegerekese bulungi. So kyali kyasomesebwako emabega era twali tukikola, naye ndowooza tututa obuvunanyizibwa oluvannyuma lw'okuddamu okukyetegereza, tuluta ebbanga nga tuddamu okutegeeza abantu nti si kituufu, era kigenze kikola kitya, kigenze kivaawo abantu kyebaali bayize mwana wattu nti omuntu akabusinga alina kyagala okusaba Allah n'akka wansi n'asaba Allah we la saala eswala ya sunna, oluvannyuma mu sujuudu omwo zogenda okuvunama okola otya, osabiremu Allahu subhanahu wataala, oba si ekyo maliriza okusaala eswala ye ya sunna okoleki, osabe Allahu tabaraka wataala. Ntegerekese bulungi. Baimaamu wano waliwo ka precaution, baimaamu okutegeera ekyo bwotavunama mu swala mbuolwokuba fajitahidu fihi fi duaa, novunama notandika okusaba abali mu mugongo bokulembera ne batuuka n'okukola kutya n'okwetamwa, bwogenda okuvaayo obaga nti wadde abamu bakyabayisiza bubi naye tubadde tusaba. Omubaka yatugamba nti tukole tutya ku sujudu tubeere bayitirivu bakusaba. Tegeregese, tokaluubiriza bantu ekyo kikole nga osadde swala yiyo teeka bulungi, obanga weesaziza oba osaze essala yo ya sunna, amanga okulembera abantu la, mu bantu b'okulembera mulimu abantu ab'ensonga zaabwe ezaki ez'enjawulo. Ntegerekese bulungi. Ekirala ku nsonga eyo, okusaba okwo tekweyawulidde luvunama lusembayo, abatera okukikola bakikola ku luvunama olusembayo mu swala yaabwe. Omubaka teyayawula mu haditha eyo wakati wa luvunama ku lulala, okkirizibwa okukikola mu luvunama olusooka oba olwokubiri oba olwomulakeyokubiri oba bwotyo, tekyeyawulidde kiki, tekyeyawulidde raka yonna oba kuvunama kwonna, ng'abalala bwebatera okukikola ne bakikola mu luvunama olusembayo. Era baimaamu abasinga okukikola lwe bakozesa, n'olaba ng'aluddeyo
oja kusangayo abantu abatalina abali ku bwangu basitulayo n'emitwe bebuuza imaamu kikyaliko, agenda okulaba nga imaamu akyakola atya, ng'akyaliyo ng'addayo. Lwaki? Okoze ekintu ekitali kirungi kukolebwa ng'okulembera abaki, okulembera abantu mu swala zaabwe. Tegerekese ekirala kukusaba okwo kwe kubeera nti bw'oba otendereza Allah subhanahu wataala ng'ogenda okusaba, waliwo okutendereza okusooka okw'okuvuunama subhana rabbiya al-a'la subhana rabbiya al-a'la, oba okukwokozesa subhana rabbiya al-a'la wa bihamdihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma aghfir, entendereza ezo ez'okuvuunama. Bw'otavuunama nga tonnazireeta n'otandika kukola kutya? Kusaba. Nedda munnange, sooka oleete okusaba kujjamu nga baidhawe, naye kw'okutendereza kuli kwaki? Kukwa musujudu omwo sooka otendereze Allah, okutendereza okwo kwawo mukuvuunama, then oluvannyuma ogoberezeeko okusaba kwo. Wallahu ta'ala a'lam. Tegerekese bulungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Sheikh, bw'obeera oyenze ku mukazi oba ku muwala oluvannyuma ne weenenya mu maaso ga Allah, okkirizibwa okumuwasa oba nedda? أقول والله أعلم رددنا هذه المسألة مرارا تدنغني ني سونغينو فونديزي ويلاكو توغامبا بوليجو والله أعلم نتي أوكواسا أومونتو غمبادنا يي مونغيري زو يوبوينزي سي تشي تشكورو معاشر المسلمين أبام بوليريزا مونا أوكواسا أومتشارا غوبادو ييندكو سي تشي تشكورو kubanga tewaliwo bukakafu bujulizi butugamba nti omuntu alina omukyala muayan, omukyala eyeyawulidde gwateekeddwa okola kutya? Okuwasa. Teeka bulungi, okufumbirwa omwami abadde akwendako si kyekikulu ayuhal ahiba, ekikulu attakhallusu min hadhihi almasiya. Ekigambo ekisinga okubeera ekikulu kuman irtakaba jarimatu zina, omuntu yenna eyagwa oba agudde mu kyonoono ky'obwenzi, ekisinga okubeera ekikulu kuye attakhallusu min hadhihi almasiya, kusala magezi, kukwata makubo, kulaba nga Allah subhanahu wataala amusangulako amugyako ekyonoono kino. Kyekimu oluvannyuma lw'okubeera nga takhallasa min hadhihi almasiya, kyekimu amuwasizza oba amufumbiddwa oba tebafumbiriganiddwa. Tegerekeka kyokulaba nti Allah subhanahu wataala bwe yali ayogera ku bwenzi mu suratu lfurqan, Allah subhanahu wataala yagamba ti illa man taba, teyogera nti illa man tanakaha, kujaka aba bafumbiriganiddwa kuba si amuru, si nsonga eryabwe nene, naye abantu gye batwalanga ki ng'ekinene. Akhi lkarim, bwe munaaba mufumbiriganiddwa illam tatuba, ne mufumbiriganwa nga temwenenyeza, yabuka alaikum hadhihi lmasiya, musikale ekyonono kino mukirina, wasaufa tuadhabun, Allah subhanahu wataala jja kiba mulerezaako nga temwakola mutya, nga mwafumbiriganye kubanga mwakola ekyonono Allah kyabavunaana naye temwakimwenenyeza. Bino ebyokufumbiriganwa Allah subhanahu wataala yabata n'okubata, bwemba mwenzi mufumbiriganwe, abenzi basobola okukola kuta? Allah yagamba nti azani la yankihu illa zaniya au mushirika, kitegeeza nti yo kisoboka, wazaniyatu la yankihuha illa zani au mushrik, wabula waliyo abantu abekika ab'enjawulo Allah batakkiriza kubeera mu mbeera ezo. Allah bwe yagamba nti wahurima dhalika ala almu'minin, wahurima dhalika ala almu'minin, kubakkiriza tekikkirizibwa, kiri haramu. Ntegerekeze, so attauba min hadhihi almasiya, okwenenyeza Allah ku kyonoono kino kyekisinga okubeera ekikulu abantu kyetubanga tutwalanga ekikulu, kyetubanga tutwalanga ekikulu. Nusallim, tukkirize ku kigambo kya muganda waffe tisenga ddala beenenyeza
baba bakkirizibwa okufumbiriganwa omuntu yenna abadde ababadde bendaganako tauba oluvannyuma lw'okugikola wallahu alam. Ekiddirira kubeera kusooka kukakasa lubuto lwa mukyala kubeera nga teruliimu buwufu bwa bwenzi. Bwe lusangibwamu obuwufu bw'obwenzi kiba kirala, nga n'okutuuka ku ekyo kikolebwa mu ngeri bbiri. In kanat al mar'a hamila, omukyala bw'abeera nga yafunye olubuto, mu mbeera eyo omukyala ow'olubuto olwo aba ajjulukuse wadde nga taaba beenenyeza Allah, naye aba ajjulukuse n'agenda mu ttuluba ddala, kubanga omukyala w'olubuto tawasibwa. Allah yagamba nti wa ulatu l ahmal ajaluhunna an yadana hamlahun, omukyala abadde olubuto nam ow'olubuto okukkirizibwa okubeera naye oba omuntu yenna okumuwasa asooke kuluzaala. Olwo yali ayogera ku mukyala abadde mu bufumbo, baawe n'amutanga alina oluki olubuto, bwabaawe ayagala okumutwala ombaka yagamba nti asooke kukola kutya, asooke kuluzaala. Waliwo abakyala abawambe mu abogerwako ombaka bwe yagamba sallallahu alaihi wasallam bebaita basabaya autas, ombaka yabwe yali abagabidde kuba Allah bwe yali atukiriza abantu abakukozesa abakyala, mulimu babiri kuli yamin, wabadde wota olw'obusiraamu ne muwambayo abakyala ne baba bagabira teeka bulungi, oyo aba afuuse mwani, aba afuuse mukyalawo. Allah bwe yagamba nti au mamalakat aimanukum, si bwe kuli? Naye omubaka yatugaana okubeera naye, yatugamba nti la tuta'u hamilun hatta tada, omukyala yenna ali olubuto gwe bamuwadde tabeera naye mpaka ng'akoze atya, mpaka ng'amaze okuluzaala. Wano abamu bajja kukugamba mu baseeka bammwe, bajja kukugamba nti aa akidu ekkirizibwa nusallim, akidu ekkirizibwa muwoowe, naye okwegatta naye amale kukola kutya, amale kuluzaala. Mana indahu hadha asabru anaidowa obugumiikiriza nti batuwowa, naye batuwowa tulina buto kati tulinda lwalikola atya, lwali luzaala baid, taliiwo olimba olimba. So yensonga lwaki lindira ddala omukyala amale kukola kutya, amale kuluzaala, then oluvanyuma babawowe, oluvanyuma kuba omuntu awasa omukyala yaqidu alaiha lwansonga yakubeera nga yakudi alaiha wataraha, ayagala kubeera nga amala naye obwagazibwe, teriyawasa mukyala wakuterekaawo namuwasa naye abeeraawo, akyaliko ensonga jali kyobalaba nti hukumu ejja mulundi gumu nti aa omukyala aiye olubuto amale kukola kutya, amale kuzaala, then wana amala okuzaala olwo omuwase ogenda obeere naye kuba omukyala owasa wakubeera naye mu nsonga zammwe za bufumbo, si we guli. Waliwo shubuha eyokubiri ku nsonga y'omukyalo w'olubuto, yaga nti aa ekyo kwoyo atakakasa nti olubuto luno lubadde lulwe yabadde akozesa omukyala. Ya akhi lkarim, ahalu lilm baina ensonga endala gye bawa bwe taba eyo baga nti ok alimu olubuto kadhalika la najmau ma'u halalin maa ma'in haramin, kwoye yakakasa nti ono lubuto lwani lulwe, tugamba nti lwagendamu amazzi ago gagendamu mu ngeri ya haramu, tetujja kugagatta na mazzi ga halali, tetujja kukkiriza mazzi kugagatta agagendamu nabaana w'omukyala n'afuna olubuto aga haramu. Ate omuwowe ng'alina olubuto olwo ogattemu agaki, aga haramu aga halali. Yensonga lwaki tuli ndagana aga haramu ne gafuluma n'ekitonde kyago, olwo olubuto ne lufuuka nga luliki lwereere, olwo ne luteekebwamu amazzi nga gaki, nga ga halali, aga haramu gakoze gata gafulumyemu.
kati la tutau hamilun hatta tada wa ulatu lahmari ajaluhunna an yadana hamlahun. Omukyala yenna abadde ayendebwako bwe mba nga mubwenzi yabufunyemu olubuto yenenyeza, alhamdulillah, Allah akkiriza okwenenya kwe. Naye tulinde amale okukola kutya? Amale okubeera nti azaala, oba oyo abadde yamwendako gwe benenyeza nga yanamuwasafa biha wa nima, oba tajja kukiza kati kiseera kyembadde naye nakyo tekibadde kirungi, tabadde mulungi gyendi, kenenenyereza Allah n'okuzaala mmaze nfune musajja mulala. Albabu mafutuh, omulyango muki? Mugule, kubanga la tujibar takakiwa kufumbirwa. Tatuonize nakuendako netukola tauba kati yetuoyagala kugana kufumbirwa takakibwa. Ntegerese bulungi kyobulaba nti ekyokufumbirikano kyammwe kijja obwongo tukiteekako buki butono. Ntegerekese hadha amur. Alamuru thani kwe kubeera nti benenyeza babadde bendaganako, nasalullah alafu walafiya fi dunia wal akhira, naye bagenza okwawukananga ddala omukyala tayinaki, tayina lubuto, baba tayina lubuto, wala ghairu dhati hamlin hatta tahidha haidatan, n'omukyala tayina lubuto amale kukola kutya, amale kugendako mu nsonga omurundi kutya, omurundi gumu. Kunna nuallim sabiqan, twalinganga tuwuliriza ebisomo emikadde egyaffe mingi nga gyali giraga nti omukyala amale kugendako mu nsonga emirundi emeka, emirundi esatu, naye ekigambo ekyo tekyali kituufu, waddenga ba ahlul ilmu bakiraga nga bwogenda mu Mughni ekya Ibn Qudama ojazisanga nga ara wezo weziri zijja, naye nga si ntuufu kubanga ekyo kyajja kiyasan okugerageranya omukyala abadde mubufumbo abwerebwa talaqa, omusajja ayagala okumuwasanga tabadde na lubuto alinde entukula mmeka. Allah subhanahu wa ta'ala yagati walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, kati nebaberanga bageragiranya omukyala ono n'omwenzi ono ataina luki, ataina lubuto. Wa hadha qiyasun ma alfariq, naye okukufaanaganya bitakola bita, bitafaanagana bitafaanagana kuba omukyala ono wa talaqa omuntu akkirizibwa okumudde okumuzza nga n'olunaku terunakola lutya, terunaba kuziba kati ate teriyo wahidu min ahli lilm omu mubananyini kumanya akugamba nti omukyala abadde mu bwenzi naye akolebwa ekyo, kati kwali kufaanaganya ebitakola bitya, ebitafaanaganya. N'ogenda mu kitabo ekiyitibwa tahdhibu sunan.